Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Banange musibye mutya banan chuka chuka. Mbasabe chintu echi. Tukatulira abasajja bano banabi abufuzi abaludde mbufuzi nga batubuza abuza amaaso. Tubeesibeko tubalage nti balina okuva mu byobufuzi bya Uganda. Ndaba kino ekibozibozi kya DP Buloko bino ebisajja ebigwagwa ebitategeera. Shaitwani Rajim. Ze bino ebisajja mbyeyitira Shaitwani Rajim. Ebisajja bino kimaiko mabikke. Simanyi lubega mukaku. Nebi DP Buloko byabwe. Bye byaleeta DP okuyulika. Bye bireese ebyobufuzi bya Uganda okwonooneka. Bye bireese ebyobufuzi bya Buganda okwonooneka. Kujanga bye siriwaza. Ebisajja bino bisse buli munnabi abufuzi wa Buganda avaayo. Nabanga atutumuka ebisajja bino byebimutta. Ebisajja bino bisiru tebina magezi. Muna atusonyi watugenda kukozesa olulimi olukambwe. Ebisajja bino bitegeere nti tubimanyi kubanga bwe tunayogera nga tuli softi. Bino ebisajja tebigenda tegeera nti tuli bakambwe kubyo nti era tubadde tumanyi bye bijja bikola okuva emabega. Ebisajja bino kankubuulire byabonyaabonya Ali Haji Nasser Ntege Ssebaggala mpaka bimugobye mu byobufuzi bya Uganda eby'opposition. Omusajja n'atuuka okusala eddiro nadda mu NRM. Omusajja n'atuuka okukola ekibiina. Haji Ssebaggala yalinako ekibiina, yakola ekibiina ng'abasajja bano bamulemeseza Democratic Party, bamulemeseza ebyobufuzi by'opposition. Abasajja bano buli avaayo mu Buganda gwe basika amakooti. Njagala mkubulire gwe munna Uganda. Ali Haji Ssebaggala yali musajja wa amaanyi. Ne mwami Museveni tiyali tutusiza mu lino bbanga. Kubanga teri musajja Museveni gwe yatya mu byabufuzi bya Uganda nga Haji Ssebaggala. Kati azizzaako Kyagulanyi. Kubanga Haji Ssebaggala ono yali musajja nga naye wa ghetto. Era ky'ovolaba yalinanga ng'ombe gamba seya. Nze seya wammwe. Niye ebisajja bino bye byamusuula. Mbalayirira nga ntya Allah. Omusajja Haji Nasser Ntege Ssebaggala yakola ekisoboka kyonna okulaba ng'abantu ba Buganda basigaza ettaka ly'omu kibuga Kampala. Naye omuntu eyasinga okukirwanyisa yali Erias Lukwago ne bano be mulaba aba DP Buloko mu kiseera ekyo abaali aba DP Youth Brigade. Government yaleta programu ng'eyagala okutwala ettaka ly'obutale bwa Uganda bwonna. Olw'okuba nti mu kiseera ekyo Haji Ssebaggala yali mmeeya omujjuvu nga tebannaleeta executive director. N'aleeta ekirowoozo n'aleeta n'ekiteeso KCCN ekiyisa. Basalemu ettaka makkati ery'obutale bwa Kampala bwonna obuvunaanyizibwako KCCN. Abasuubuzi beekolemu ebibiina buli katale beekolemu ekibiina. Baba Welizi ku ludda lulamba ya myaka 97 basobole okwezimbira oba bazimba kalina mpaka muguru oba bazimba mpaka wa naye nga bafunye liizi yaabwe ya myaka 97 buli katale. Abasajja abo nga bakulembeddwa Erias Lukwago by then yali MP wa Kampala Central. Lukwago yakomba kwebaza eriibwa. Ekiteeso ne kigaana. Gavumenti Ssebaggala bw'amala okuvaawo, gavumenti netwandika okutwala obutale. Ky'ovola bakatale ke Nakasero oludda lulamba lw'abasajja balaba. Akatale k'owino mukalaba hamu yakatutta oludda lulamba baleseewo katundu katini. Buli katale bwe katyo bwe kali. Naye nga kyava ku basajja bano aba DP Youth Brigade, aba DP Buloko, abeefuula mbu be bategeerera ebyobufuzi bya Uganda. Kakati abasajja abakkiriza abakatale abakkiriza baali bannabugabo Shauri Yako. Era abashauri yako bwe bakkiriza bafuna liizi yaabwe ne beezimbira kalina eyo gye mulaba gye bayita Shauri Yako. We bayita ku kalina ya Shauri Yako. Ekyo kizimbe ky'abasuubuzi ba Shauri Yako abakkiriza pulogulaamu ya Haji Ssebaggala. Era bo tebasobola bbanyeenyaako emyaka 97. Ate jjukira liizi bweggwako asookerwako y'oyo abadde agirina. Kitegeeza bwe tebasobola kuvaawo. Kakati bano abasajja batandise n'okusikambula Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mbwammwe mbizi mwe Shaitwani Rajimu tubalaba. Buli ajja gwe mwonoona. Mwafuuka ba political prostitutes. Muzunga mudeno, mulinga abalwala mizozi.
mwe bisajja ebikulu, mwe mwayita ebiganda, mwe mwayita bisajja bya Kabaka, kati mwagala kutugama muno buli musajja wa Kabaka abatategeera. Buli musajja wa Kabaka ali awo abagoyigoyi, kibeerawo ng'ekifettete, kibeerawo ng'ekiwemmeneku. Bye byefuula mbu birwanirira Buganda, ate bye byonoona abaana ba Buganda. Kati Robert Kyagulanyi Ssentamu bwemuba mwamutandika, okay, katukirize mwamutandika. Bw'ozaala omwana n'ayavula teyeetengerera neyeetambuza. Mwe bisajja bwe mulina abaana abakulu, ng'okusinziira ku myaka gyammwe. Ku ssaawa eno mwe mukyalabirira abaana bammwe. Ebisajja nebyagala okwonoona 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 buli omu okumumalawo. Gasajja mwe tulaba. Bannayuganda bino ebisajja tulina okubyeteekateekera, tubiboykotinge, tubigaana okugula mu maduuka gaffe bwe tuba tubimanyi, bwe tuba tugamanyi. Oba si kyo, tugenda kutambula nga n'empitambi mu gundi mu buveera, ng'okisanga mu jjaamu nga kisize endabirwamu wansi, ng'okisuulira empitambi mu gundi, ng'okisuulira empitambi mu motoka. Kakati mwe muliterera ddi? Mwe muliterera ddi okujjako nga muliko ekikolimo ekisikire? Kano akasajja ka Michael Mabike kaali ka personal secretary ka Haji Ssebaggala. Akasajja ako kaali ka personal secretary ka Haji Ssebaggala. Be kamuliira munda. Bwe bamuliira munda, Ssebaggala bw'agwa nako kaagwirako. Wallahi tekaddangamu kusituka. Kati mbuno mukekaleke, mufe, feba bwongo, fetutu twategerera Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mutegerera, mwene mulemu okwetegerera. Mugotegerera otya omuntu gwe n'olemu okwetegerera. Byo biri awo tebifunanga okujjako kale kamabike ko kaabeerako ka MP. Naye kati bw'otunuulira kino kimukaaku kisajja watte kigenda kirebeza amatama. Mwana mutuveeko mwe mutuveeko mukaaku mutuveeko. Mugende ne kidipi buloko kyammwe Robert Kyagulanyi Ssentamu muveeko alina ennaku ye, alina bannayuganda baakulembera balina okugusa tulina okuguka gye tugenda. Nze bannange neemala nkwata obukulembeze nga nze mbukutata omutima gwange mulala. Ebyo byonna ebisajja byonna ebyo ebiri byenkwe ebyeyita bisajja bya Kabaka ebyeyita biki, naddala munnabyabufuzi ava mu Buganda, nze ne nkwata obuyinza, munnabyabufuzi alidde mu Buganda olukwe nga yeeyita owa opposition, byonna byetaaga kusala. Byonna byetaaga kutta, ne tumanya nti neyo generation evudde, kyetaaganga gye Rawlings owa Ghana bwe yakola. Buli munnabyabufuzi abadde mu byobufuzi omukadde omukadde omukadde, byonna byegala kuyiga neyo nayina ne gye binaabeera ne gye bibeera biwaŋŋangukidde, ne mubiweerayo obutwa ne bifa. Ne mumanya nti eseetandise n'abantu abalala bapya. N'ebisajja ne bibonyaabonyono ne bibonyaabonyoli ne bibonyaabonyono. Okumanya ebisajja ebyo bibi, Haji Ssebaggala yabiviira. Bwabiviira, Museveni amuwa obwa minister without portfolio, naye nga parliament yeyina okumwapuluuvinga. Erias Lukwago ne Michael Mabike n'abalala be baakulemberanga mu kiseera ekyo baalwanyisiza Haji Ssebaggala mu parliament mbu teyasoma. Ne bagaana okumuteerako omukono okufuuka minister without portfolio mbu teyasoma. Naye nga Haji Nassan Ntege Ssebaggala yali yasoma, kuba yali asinga ne Haji Abdul Nadduli okusoma. Kyakyewuunya munnabyabufuzi wa Uganda ate nze gwe neewuunya. Bannabyabufuzi ba Uganda bajja ne bateekawo n'ebibiina ebyabwe ebipya, ne bakulaga nti bataddewo ebibiina by'ebyobufuzi baagala kulwanyisa Mwami Museveni, naye minshoni yaabwe teba yakulwanyisa Mwami Museveni, kubanga Mwami Museveni ebbanga lyonna lyabaddewo kati myaka agenda mwana. Olowooza singa baali babeera serious, singa wabuzeewo omuntu amuggya mbuyinza, bonna bajja naye nga minshoni yaabwe eri emu. Mwami Museveni atya okuva mu ntebe. Katutandikewo political parties zaffe, Mwami Museveni atuteekengamu ensimbi tuleme mulwanyisa kumuggya mu ntebe. Nadda okubbo n'abazanyisa, ate nabo ne bazanyisa mmwe Bannayuganda. Nti w'olabira bino basajja bakulu, weebuuzeemu abo be boogerako abava mu DP bloko. Baatandika ne DP nga y'amaanyi era abantu bagiwulira. DP bamala okugikuba ekigwo, baatandikawo ekyabwe nti tugiggyemu ekibiina ekirala tukitumye DP bloko. Be bantu be bamu DP bloko neeba nga tennaba kutuukako wetuuse, ne batandikawo ekibiina kya National Unity Platform ekikyali ekigole. National Unity Platform bwe yali yakatandika,
bonna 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 beyola bukolokolo ne bayiwa mu National Unity Platform. Bwe bamala okweyiwa mu National Unity Platform, balaba nti esemberedde akalulu akapiri abiri mu mukaaga. We tuli wano tuli mu bbugumo lya byabufuzi erya 2025 okwewandiisa okugenda okubeererawo. Bakulaga nti ate ne NUP mbi nnyo nnyo, ate bo bagala kugunjawo kibiina ekyabwe ekipya. Buli we bagenda abantu ne babazuula nti bano bazannya buzannyi byabufuzi nga baagala baleke nga boonoonyeewo badduka ate mu bibiina ebirala. Gwe weebuuze, bo be balungi ennyo ebibiina bye bibasinga obubi kubanga bo buli mu kibiina bakibeeramu. Bagenda okukivaamu nga bakyogerera amafuukuule. Buli kibiina kye babaddemu tekisigadde kye kimu. Bwe bayingira FDC, we twogerera FDC yeekutulamu dda ebiwayi bibiri ng'eyina Katonga eyina ne Najja Nankumbi. Bano tebali ku mulamwa gwa kununula ggwanga Uganda, bali ku mulamwa ogw'okuzannyira mu nsimbi y'omuwi w'omusolo nga bo beeriira kubanga babakozesa nga baddingo maani nti mugende mubuzebuze bannayuganda mubaawule ku gundi gwe bawagira bajja kujja bagobereremu nti mmwe batuufu. Bakozesa kino nti ffetuludde ebyobufuzi tubitegeera kati ne munnayuganda ow'omutima omunafu naye n'agamba naye wamma gundi ayogedde abaddewo ebbanga lyonna. Weebuuza ebbanga lyabaddewo kiki kye yakoledde politics w'eggwanga Uganda, kiki kyakoledde bannayuganda, ataddewo mbeera ky'okulaga nti ali serious. Bo bano bakozi ba nsimbi kati nga ne bannayuganda abasinga obunafu nga bawuguka emitima gyabwe nga batandika okubakubira mu ngalo. Kali ka personal secretary ka Haji Sebagala bekamuliira munda. Bwe bamuliira munda Sebagala bwagwa nako kaagwirako, wallahi tekaddangamu kusituka. Kati muno mukekaleke mufe feba bwongo fetutu twategerera Robert Kyagulanyi Ssentamu mutegerera mwe ne mulemu okwetegerera mugotegerera otyo omuntu gwe n'olemu okwetegerera byo biri awo tebifunanga okujjako kale kamabikkeko kaabeerako ka MP. Naye kati bw'otunuulira kino kimukaako kisajja watte kigenda kirebeza amatama. Mwana mutuveeko mwe mutuveeko mukaaku mutuveeko mugende ne kidipi buloko kyammwe Robert Kyagulanyi Ssentamu muveeko alina ennaku ye alina bannayuganda baakulembera balina okugusa tulina okuguka gye tugenda. Nze bannange neemala nkwata obukulembeze nga nze mbukutata omutima ogwange mulala. Ebyo byonna ebisajja byonna ebyo ebiri byenkwe ebyeyita bisajja bya Kabaka ebyeyita biki naddala mu munnabyabufuzi ava mu Buganda, nze ne nkwata obuyinza munnabyabufuzi alidde mu Buganda olukwe nga yeeyita owa opposition byonna byetaaga kusala. Byonna byetaaga kutta ne tumanya nti neyo generation evudde kyetaaganga gye rollings owa Ghana bwe yakola. Buli munnabyabufuzi abadde mu byobufuzi omukadde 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 byonna byegala kuyiga neyo nayina ne gye bibeera biwaŋŋangukidde ne mubiweerayo obutwa ne bifa. Nemumanya nti ese etandise n'abantu abalala bapya n'ebisajja ne bibonyaabonyono ne bibonyaabonyoli ne bibonyaabonyono. Okumanya ebisajja ebyo bibi Haji Sebagala yabiviira bwabiviira Museveni amuwa bwa minisita without portfolio naye nga paalamenti yeyina okumwapuluuvinga. Erias Lukwago ne Michael Mabikke n'abalala be baakulemberanga mu kiseera ekyo baalwanyisiza Haji Sebagala mu paliyamenti mbu teyasoma ne bagaana okumuteerako omukono okufuuka minisita without portfolio mbu teyasoma. Naye nga Haji Nassan Ntege Sebagala yali yasoma kuba yali asinga ne Haji Abdul Nadduli okusoma. Haji Sebagala yali yeesimbyewo ku bwa mmeeya, ebisaanyizo ebikukkiriza ku bwa mmeeya bye bikukkiriza ku bwa minisita bye bikukkiriza ku bwa pulezidenti. Naye bano abasajja baamulwanyisa. Erias Lukwago n'akakundi kano be baalwanyisa Haji Katongole. Abasajja bano baalwanyisa Haji Katongole owa UTODA. Ekibiina kya UTODA kye kibiina ekyali kitwala ku basiraamu abataasoma ne kibawa emirimu. Wallahi olw'okuba Haji Katongole yali muwulize ewa Haji Nassan Ntege Sebagala bano gwe batayagala ne Katongole baamulwanyisa. Kwe kulaba nga abasiraamu abataasoma bangi babutaabutana kati mu kibuga nga tebalina mirimu. Katongole Erias Lukwago ne kigurupu kino. Kati gwe munnayuganda atategeera bantu bano gwe ogoyenda bagoberera. Neffe ababategeera tetugenda bagoberera ate tugenda kusomesa abantu babategeera embwa mmwe.
mutuveko mutuvire ko dale byobufuzi byabale mamugende wamwe mwebake mugwana nakufa bubi mbwa mwe mugwana kufa bubi.